Muka ufibo ukongera manyi mkulima nukula vile mwanyi mugombola yeka wande sangu mu district ya Sembabule. Abalimi be mwanyi nga bali wamu n'abakulembeze be gombola. Bachali deko abalimi be mwanyi okuva mu district ya Kyotera. Teranga vega tamu kibiina kyabwe kya Kasali Cooperative Society. Awamu n'abalwanda Cooperative Society nga bano basangibwa mu district ya Lakai. Omuchalo Vince Chigundu nga isente w'ekibiina kya Kasali Cooperative Society agamba nti mukulime mwanyi temuli kufiirwa. Ere mwanyi nze nyumiriza nti nyumba eno twaitu inaka nyumba ya fenga ya store wando ze store zitegeera tujikyusa nti tusobola okugituusa ku mbeera gy'eriko abaana tubaweeredde mu mwanyi tuyina mu looya tuyina mu yingini ya w'amazzi tuyina mu yingini ya w'amasannyalaze tuyina mu n'ono obukunta w'ettaka. Nainga ilandira jiri kuchi kumwanyi. Ate yesega wa yudanga mulimi we mwanyi Murakai district agamba nti mwanyi yetaga okwewa obudde okusobola okujifunamu. Bwe musimba namwe mwanyi muzifunemu okubanga tezibasala n'okubanga muulira nti muzaagala. Ekisookerwako kuzaagala. Ekyokubiri olina okusooka n'onoonya w'ogenda okujja ensigo y'emmwanyi. Bw'omala okumanya w'ogenda okujja ensigo y'emmwanyi kijja kuba kikolera amakulu. Olw'ensonga nti abantu abasiba emmwanyi bonna bonna nga bwe muzirabe ezo nasale bedi gye ziri tebalina kye bayita Maza Garden. Abalimi b'emmwanyi bakubiriziddwa okwenyigira mu bwegasi okusobola okuganyulwa mu mulimo gwabwe. Tulina value gye tugamba nti there is equality. Bamemba mwena mba mwenkana. Oyinza okubanga olina emigabo mingi osinza banno naye mwemmemba mwena mulina okukolaki okwenkana mwena muweebwa ekitiibwa kye kimu ate ne tuba ne tuyita equity obwenkanya mu bwegasi muteekwa okubaamu obwenkanya omuzungu akiyita equity n'okwenkanankana bamemba mwena mba mwenkanankana mwena musalirawo kumu. Olwaleero okulaba ebikolebwa mu disitulikiti y'Ekyotera mu Rakai abalimi b'emmwanyi okuva mu Kawanda batubulidde nti bagenda kwongera amaanyi mu kulima emmwanyi. Njagala ekifaananyi kino mu kirabe mwanyi zengerera ddala bulungi naye olwoba okubanga myufumyufu bwe ziti ng'oginoga kubanga oweeraliikirira ababbi. Nti emmwanyi kyandibadde kirungi n'ogenda oginoga ku muti gwayo nga mutuufu yengedde bulungi. Mulimo gwa mwanyi misoni 2026 gwa kutuusa Uganda ffe abavubuka abomulembe Omutebi. Naye tulabye nga bannaffe enkola gye bakolamu emmwanyi yeyokka yeetubula muzitereeza n'okuzimanya. Ekirungi ekiri mu kwegatta nti tugenda kubeera n'akatale kamu omulimi ow'owansi oba ayina ennimiro entono n'oyo ayina ennimiro ennene tusobola okubeera ng'akatale kaffe ke kamu. Tugenda kubeera n'ennima ey'omulembe. Eggulire lino likusakiddwa Peter Musoke awamu ne Tukamalwa Cleophas.